الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد ذكر الفقهاء رحمهم الله تعالى في فقه الأسرة ما يتعلق بشروط عقد النكاح وقالوا بأن من شروط عقد النكاح ما يلي الشرط الأول تعيين كل من الزوجين لأن النكاح ينعقد على أعيانهما أي على الزوج والزوجة والمقام مقام عظيم يترتب على أنساب يعني يترتب عليه أنساب وميراث وحقوق ولأن النكاح لا بد فيه من إشهاد والإشهاد لا يكون على مبهم فلذلك لا بد من تعيين الزوجين amatenda amalungi ga katondo wechitibwa atenderezebwa muguru ne munsi tumusaba sebyengera ne mirembe kunabbi gwe yatuma ebyengera ne mirembe mbereko n'abantu b'ennyumba ye n'abantu bonna bonna abakkiririza mu baka bwe yajja nabwo ombaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama twalaba ewike yaggwa twagala kwongereza ku nsonga eyo abamanyi b'eddiini y'obusiraamu baywandiika mu bitabo by'eddiini y'ekisiraamu ebikwatagana ku fiqhul usra fiqhu w'obusiraamu akwatagana ku maka ne bagamba nti nno ensonga ezeetoloolira ku bantu okuba nti beewasa kuliko obukwakkulizo waliwo obukwakkulizo obufuga omuntu okuba nti afumbirwa oba afumbizibwa omuntu agenda okuba nti afumbirwa oba bakola obufumbo waliwo obukwakkulizo obuyina okubanga buteekesebwa mu nkola obukwakkulizo obwo obwetoloolera ku kuwasa n'okufumbirwa akakwakkuliza akasooka taayinu kulli mina zaujaini okutegeera abafumbo bombiriri ani agenda okufumbirwa ani ani agenda okufumbirwa ani ekyo kakwakkulizo kakulu nnyo lwaki lianna nikaha yanaakidu ala ayanihima kulwokubanga ffe okuwandiika endagaano y'obufumbo obusiraamu bugikonsideringa bugitwala nti nno egenda kutambulira ku bantu babiri omwami n'omukyala tulina okutegeera omwami yaani tulina okutegeera omukyala yaani ng'ekyo kakwakkulizo kakulu tewasobola kubeerawo obufumbo nga sitwategedde ani awasa ani ani agenda ofumbirwa ani ku lw'okubanga ensonga z'obufumbo ziriko ebintu ebirala ebigenderako abantu bamala okubeera nti bafumbiriganiddwa waliwo ebintu eby'amakulu ebinene nnyo ebigoberera nga ne mu byo mulimu al ansaabu endyo olunyiriri famire abaana abagenda okubanga bazaaliddwa oluvannyuma lw'obufumbo buno ensonga nkulu nnyo etuuka mubyazi paasipooti omwana ono yafumbirwa mwana munno ono ne bazaala omwana ono omwana ono asaanidde okuweebwa ndagamuntu era asaanidde okubeerwa nti aweebwa paasipooti kitegeeza nti tulina okutegeera ani n'ani ani yawasa ono ani yafumbirwa ono olwo bagenda okuleeta omwana waabwe ng'omwana oyo twategeera eri gye byatandikira era walmiraathu okutegeera ani yawasa ani kirimu results endala ezaaki ez'ebyobusika singa mungu aba alina kyagezaawo abantu abafumba ababiri beesikiriŋŋana naye omufumbo gwe wawasa oba omuntu gwe wafumbirwa tetumumanyi naawe kennyini gwe baafumbizaayo tomumanyi mulimu abasajja wano mu nsi yaffe abakalu ennyo alla abasaasire agenda n'awasa omwana w'abandi nga wallahi tagenze na waluganda lwe wadde n'ogu era ku buko nga tebamanyi okujjako bamanyi ye yekka yekka bwe wagwawo ekiguddewo kyonna bali bamwegaana kikumi ku kikumi ng'obujulizi bwonna bwaleeta yafuna bufunyi bantu ba ku sitriiti n'abatwala n'abanjula mu famire z'abantu eno mu busiraamu tugamba nti mu bintu ebikulu ennyo nga situnnaba kugamba nti tukufumbiza oba otuwasaamu ekyokubanga tukutegedde gwani wano mu kalicha ya wano mu Buganda we bagambira nti tambulamu ng'Omuganda
siku jayo notandika okutambula mukawo aa wennyonnyoleko gwani eyo nga sharutu kakwakkulizo kakulu nnyo mu mateeka g'eddiini ey'Obusiraamu. Era lwaki twagala okumanya ebintu ebyo? Ku lw'okubanga mugenda kuvaamu ebintu ebirala obuvunaanyizibwa. Obanja omwami ono oba obanja omukyala ono, mukyala ki gw'obanja? Mukyala zowa wabira bawo, bakubuuza bawo kozi yaani ng'otandika okwogera ebintu ebiswaza, tomanyani gw'afumbirwa, tomanyani gw'awasa, bamuzaala wa yaani. Ebyo bibeera tubigalira ku ntandikwa nti nga situnnaba kubeera nga tugatta abantu, tuyina kitukakatako okutegeera ani awasaani oba ani afumbirwa ani. Wali anna nika, era n'olw'okuba nti okuwasa labudda fiihi min al ishihadi, kigwanidde kya mateeka okubaako obujulizi nti olunaku lwaleero ng'ennaku z'omwezi bwe ziti gundi afumbiddwa gundi, era wabaddewo n'abakijulidde. Abantu bonna ku mukolo weebali, naye ate waliwo abalina okugendera ddala ku mpapula. Ebyo byonna byonna biri mu mbeera za byamateeka ga ddiini ey'Ekisiraamu. Okubanga waliwo abajulizi, tetusobola kubanga wabaawo abajulizi ng'abajulizi bajulira ku kye batamanyi. Abajulizi balina okujulira nti gundi mutabani wa gundi awasizza gundi muwala wa gundi, ne bibanga bitegeerekese bulungi. Bw'obanga oli eyo nga tomanyi mannya ga bbaawo, tomanyi taata we, tomanyi bimukwatako, ekisaawe ne tukujjukiza binoonye obitegeere mu bwangu. Kubanga lwaki? Kubanga obufumbo tebikomaawo by'omulaba muli awo mu nnyumba yammwe, birimu ebintu ebirala. Okutegeera nti ono gw'afumbirwa takuyinaako biggaana kumufumbirwa, si mwana wa taatawo, si mwana wa maamawo, si byonna byonna tubitegeera ddi nga tumaze okutegeera ani agenda okuwasa ani era ani agenda okufumbirwa ani. Ekirala, fa in ashara alwaliyu ila zawja, tutegeera tutya omuntu ono gwe tugenda okufumbiza omwana waffe oba omwana waffe omuntu gw'agenda okufumbirwa? Bagamba nti fa in ashara alwaliyu ila zawja, ono ayina obuvunaanyizibwa ku mwana ow'obuwala singa atusongerako. N'agamba tusanyusa obbalaba wano mu ddiiro nti otyo omuko agenda kuwasa oyo n'amusongako. Oyo gw'aba asonzeeko ffenna babeera baliwo, ono tuba tutegedde gwe tuzze okukima. Awu sammaha, oba n'amwogera amannya ge wano we tuzze, omukolo gwe tuliko gwa ddiini era gwa mu buntu, ng'era ensonga enkulu etuzza wano gundi agenda kufumbirwa, ne bamwogera amannya ge. Olwo amannya tugategedde, omuntu oyo tumugatta ku mannya ge. Awo wabaddenga w'abawala basatu, kati bayogedde Khadija oba Fatima oba Madina yagenda olwaleero luno. Ensi yonna n'ekitegeera, abo bonna bonna babeera baliwo ne bakitegeera. Si byakubuzaabuza bantu, si byakubeera nti nno omuntu ne gwe bagenda okumufumbiza tamumanyi. Ebyo bisoboka mu mbeera eyo ebintu eby'ekifere, eno Busiraamu bubeera buli mu kuggalira obuferefere bwonna bwonna obwandibadde bubeerawo. Ekirala, oba ayinza okugamba au wasafaha bima tatamayazu bihi, oba n'ayogera ebitendo bye, ayinza okuba taliiwaawo amusongeko oba nga tamwogedde linnya lye, naye n'ayogera ebitendo bye. Olwaleero luno tugenda okufumbiza omuwala waffe owa ddiguli essatu mu maka muno, kiba kitegeeza ategeerekese kubanga alimu bw'omu yekka ayina ddiguli essatu. Oba ne bamunnyonnyolako ebitendo ebimutegeeza ababeera baliwo, ababeera bazze okuwasa n'ababeera baliwo, tukole ebintu nga bijjudde obwerufu n'obutangaavu. Ekirala, oba okubeera ng'agamba zawaji tukangenda kufumbiza oba nkufumbiza binti muwala wange, walahu wahidatun la akthar, nga naye kimanyikiddwa omwami oyo yazaala omuwala omu. Kati buli wayogera nti nkufumbiza muwala wange, aba ategeereza ddala oyo muwala we, era awo nawo omuwala aba ategeerekese gwe bagenda okuwasa. Bagamba nti sohanika, awo obufumbo obutuuka kasita tumanya okubanga tutegedde ani gwe bakimye okuwasa. Bayinza omusongako, bayinza okwogera erinnya lye, bayinza okwogera ebitendo bye ebimwawula ku balala, bayinza okubanga afumbiza yoyo yekka yekka omuwala gwayina. Kati bw'agamba nti nno nkufumbiza muwala wange, abaliwo ffenna ffenna tuba tutegedde muwala wo gw'omufumbiza. Asharutu athani, akakwakkuliza akalala akalina okukonsideringibwa mu nsonga z'okuba nti abantu bayingira mu nsonga z'ebyobufumbo, ridwa kulli min azawjaini bil akhar, okusiimagana wakati waabo mbiriri, omwami n'omuki n'omukyala,
fala yasihu ikirahu ahaduhuma. Tekikkirizibwa mu Busiraamu okufoosinga omuntu afumbirwe omulala. Tekikkirizibwa. Wano mu nsi mwe tuli mulimu abantu bangi nga muli mu bufumbo, naye nga bakufoosinga okuwasa omuntu oyo oba bakufoosinga okufumbirwa omuntu oyo. Bambeera Basiraamu, musobola bbiri vaasinga. Musobola bbiri vaasinga nga mwekwasa akakwakkuliza akagamba nti tewaaliwo kusiima. Tewaaliwo kusiima. Okusiima kakwakkulizo kakulu nnyo nnyo nnyo. Ku lw'okubanga eddiini y'Obusiraamu tekkiriza muntu kufoosinga muntu kufumbirwa oba kuwasa muntu. Illa okujjako albaligh almaatuhu. Gwe tuyinza okugamba nti oba tumufoosinga y'oyo omuvubuka abeera akuze naye nga omutwe gwe tegukola bulungi, kyokka twagala famire yaffe ereke kuggwaawo, tusala olukujjukujju ne tugenda ne tuwasa omuwala ng'ono omuvubuka tumutaddemu akamutiisa. Tambula mangu tugende ogenda kuwasa, oteekwa okuwasa. Lwaki? Bambi omutwe gwe tekukola bulungi naye ng'ebisigadde musajja ng'abasajja abalala. Awo oyo ye tubeera tukkirizibwa. Tubeera tukkirizibwa ebbanga ly'amalanga mukulu. Bwaba mukulu naye nga waya tezikola bulungi nga twagala azaala abaana tusobola okukola embeera yonna egamba nti tumufumbizza olw'ensonga ye teyeesalirawo obwongo bwe. Tutegeerera mutegeererere. Nga bwe tumutegeerera mu bya ssente ze, ayina ATM card naye munnange omutwe tegukola. Bw'atuuka ku kyuma aggyayo ssente zonna n'azikola by'ayagadde. Aaa, mwe aba muyinako oluganda muyina omumutegeerera ne mumuggirayo akasente ak'ekigero. Ekyo kikkirizibwa mu mateeka ag'eddiini ey'Ekisiraamu. Awo majinuuna oba omuwala nga ye mulalu, mwannyinaffe mulungi nnyo, famire ya bbeeyi ya buli kimu, kati waliwo ayagala okuwasa sisita waffe omulalu. Tugamba tutya sista wa formularu tumutegeererera ne tumukiri ne tubera nga fatu yimiriddewo fa abalamu tuyimirira ku lwa sista wa fe munnanga omusajja yamusiimye. Ebyo byonna bisoboka, abantu babikola era tukimanyi ne wano mu nsi yaffe Uganda nti waliwo abantu bakagwensonyi abagenda ne bazaala mu bakyala abalalu abali ku nguudo. Kakati awo bw'obanga gwe omuyinako oluganda oyo yazaala mulalu, mugambe lwaki omulalu munnange tomuwasa? Ate oba munnange gwe wasiima kubeera nti owasaamu mulalu. Omulalu oyo baganda b'omulalu nga bayimirirawo ku lwa muganda waabwe omulalu, munnange omusajja amusiimye. Byonna bisoboka, abantu bakola ebintu ebyewuunyisa. Kati okugamba nti nno omuntu takkirizibwa kufoosingibwa mu bufumbo, tukisosolamu kubana abantu ba miteeka ebiri: omuwala nga mulalu oba omulenzi ng'omutwe tegukola bulungi. Ekyo nga kiri bwe kityo, ku lw'okubanga la yajuzu fil islami, tekikkirizibwa mu ddiini y'Obusiraamu, ijibalul mar'ati, okufoosinga omuwala al aqila, ategeera obulungi, alibaliga, omukulu, arrashida, ategeera ebikwatagana ku kufumbirwa, takkirizibwa kufoosingibwa genda kufumbirwa. Ala ziwaji biduni ridwaha, nga tamaze kwesiimira. Sawaun kana tibikira, tetukifuddeeko oba omuwalo yabadde tafumbirwangako au thayiban, oba yali yafumbirwako, yali yafumbirwako n'akoowa obufumbo oba bbaawe n'amugoba oba ne bayawukana oba omukyala n'amweyambulula n'akomawo ewaka. Bw'amaze okkomawo ewaka ne wayitawo ebbanga, kati gwa muyinako obuvunaanyizibwa ewaka n'oyagala otteekawo embeera emufoosinga, tokkirizibwa. Tekikukkirizibwako mu shariya. Abamu beetamu abaana baabwe olw'okuba nti ensi yaffe Allah atusaasire, abantu abamu tebalina nsonyi. Weetamu abaana b'okubeera ewakaawo n'oyagala kati okikozese foosi. Bwe mubanga muli Basiraamu, tekikkirizibwa mu Busiraamu kufoosinga mwana wo genda mu bufumbo. Ekirala kiri bwe kiti olw'ensonga nti Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yagamba mu Busiraamu amateeka g'Ekisiraamu gava mu Qur'ani. Qala Allah, mu Busiraamu amateeka g'Ekisiraamu gava mu bigambo bya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabbi yagamba ati nno, la tunkahu al-ayyimatu hatta tusta'amara wa la tunkahu al-bikru hatta tusta'adhana. Omukyala yenna yali afumbiddwako n'akomawo ewaka takkirizibwa kufumbizibwa okujjako nga bamaze mutegeezaako ne bamusaba olukusa. Na bwe kityo n'omukyala yenna atafumbirwangako takkirizibwa kufoosingibwa mbuvaawo genda ofumbirwe lwampaka hatta
okutusa tustaadhana ngawamazo musa waluksa amakuru bamwebuzizako simwe kukola lukuju kuju ne mufumbizo omuntu ngatamanyi ebe wano webiri era waliwo ne kalicha zezimwe zibirina waliwo abamanyi nti balina obuyinza bungi nnyonnyo ku baana baabwe ekyo mubadde mu kimanyi bukyamu katonda yabatonda n'abaweza deryo yasawa amateeka amateeka agagamu gali mu Qur'ani amateeka agagamu gali mu hadithi za nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tokirizibwa kufumbiza mwana wo lwampaka tekikirizibwa era ensonga endala agamati wasayibu ahaqqu binafsiha min waliha omukyala yenna yali afumbiddwako yabasinga okutegeera gyembeera mwagala omufu osinga okugenda okufumbirwa n'olwe ensonga eyo mumale mutegeezaako mumale mwebuuzaako bw'ayagala olwo mumufumbize bw'agaana temumufoosinga omwana atafumbirwangako bagamba okuko okumusaba kwe addemu ati abamu babeera balina ensonyi oluusi asirikawo bw'abeera ng'asiriseewo kitegeeza asiimye omusajja gumufunidde era mumufumbizaawo okusirika kwe kitegeeza akwatibwa ensonyi naye ebyokufumbirwa byagala bw'aba tasiimye agenda kwatula temumufumbiza ng'amaze obbagamba nti temumufumbiza temuteekawo mbeera temuteekamu byakwagala byanfuna kubanga obufumbo nsonga nkulu nnyo teyeetoolera ku bya byanfuna olw'okuba mugenda kufuna ennyana olw'okuba mugenda kufuna ebibbo ebya nakati olw'okuba mugenda kufuna ebyapa n'okwata omusaayi gwo n'ogufumbiza ng'omwana tayagadde ky'oba okoze kibeera tekikkirizibwa sharuhan kiri haramu mu ddiini y'ekisiraamu era fa aqudu nnikaahi min akhtari lucuqudi endagaano y'obufumbo ze zimu ku ndagaano mu busiraamu engumu ennyo ez'obunkenke tomala gagiyingizaamu muntu kumufumbiza wa muntu oba kubanga teyeesiimidde era eyo endagaano esinga n'amaanyi ku ndagaano y'ebyobuguzi endagaano y'obuguzi nti gundi atunda yiika ze musanvu omwana ow'obuwala akkirizibwa okutunda yiika ze musanvu nga tamaze kwebuuza ku taata we ku jjajja we ku baganda be ku baana be naye omwana ow'obuwala takkirizibwa kwefumbiza nga tewabadde waamufumbiza lwaki ku lw'okubanga endagaano y'obufumbo eyawukanamuuko ku bya bizinensi eyawukanamuuko ku bya bizinensi ebya bizinensi byalayisi okusinga bino ebigenda eby'okukyusa omusaayi eby'okuzaala abaana eby'okugenda mu famirizi oyinza okufumbiza omwana mu famire nga famire basezi omufu osingayo oyinza ofumbiza omwana mu famire nga balwala ebigenge olw'okuba gwe ofoosinga oyinza ofumbiza omwana mu famire nga balina ebiguuna balina ebintu byatandiyagadde kubanga atunulako kyava ku gwe ofoosinga tokkirizibwa kufoosinga muntu kufumbirwa ensonga endala wakad dhahaba badu al ulama ila butulani hatha annikah abamanyi abamu bagamba nti obufumbo obubeera bwafoosingibwa obufoosingibwa obufumbo obwo bubeera bufu era waliza walilmaruati haqi mutalabati alfasikhi era omwana ow'obuwala alina eddembe lye okusaba okusazaamu obufumbo bwe bamufoosingamu okikola otya ogenda ku kitebe ky'obusiraamu oba ogenda ewa kaadhi oba ogenda ewa imaamu n'omutegeeza ku bufumbo bwe bakufumbizaamu bazadde bo eddiini ey'obusiraamu abakkiririza mu la ilaha illa allah muhammadu rasulullah bakkirizibwa okusazaamu obufumbo bw'obeera wafoosinga omwana wo okugenda ku bizibu nga gwe ssebo wayagala ebi ebyokufunamu sipiidi sipiidi ebyo byonna tubyogera kulaga ki okulaga nti eddiini y'obusiraamu ekwatagana ne ku nsonga ez'amaka ne ku nsonga eza famire ne bwe kiba kyetaagisa kusazaamu bufumbo olwo babusazaamu singa bubeeramu ensobi nga nsobi ki ng'okuba nti mwafoosinga muganda waffe afumbirwe omusajja gwe yali tayagala olw'ensonga mwe mwali muyina ebigendererwa ebyammwe obusiraamu bukiriva nsinga ensonga endala yalzamu al kaadhi wano nno bwe tumala otegeera ebyo kibeera kikwakata ku kaazi yenna gwe bagenda oleetera ensonga z'amaka maarifata fiqihi lusira okubanga omanya amateeka g'ekisiraamu agafuga amaka bakaadhi abamu mu disitulikiti eyo gye muwangaalira
mulino obugayavu obutagala kumanya mateeka ga sharia chokanga office ze mulimu ate zetololirwako embeera z'obulamu bw'abantu ngaki ngogamba ensonga ze tuliko ez'okuba nti omwana bamufumbiza mu bukyamu oba ogamba nti omuwala bamutalakatalaka dda ayafuuka ekisekererwa naye azza akuloopedde ensonga nga naawe tobyawula toyawula baina talaaka wakadhalika la tufarriqu baina alfasiki wakadhalika la tufarriqu baina alfasiki walkhulu'i kazi toyawula talaka notisi za talaka toyinaako wadde omukulembeze w'obusiraamu mu kitundu awo w'oli abantu bagenda kuleetera ensonga zaabwe naye nga tozimanyi tomanyi ddi omukyala lwe yeyambulula omusajja kye bayita khulu'u mu busiraamu ezo notisi za P7 ey'ekisiraamu toyawula talaka toyawula fasikhu olwaleero tugamba nti omukyala yenna gwe baafumbiza olw'empaka ayina eddembe ogenda mu bavunaanyizibwa mu busiraamu n'ateekayo kompleyini ye bwe kibeeranga kituuse ku mbeera ebaawula babaawula naye ngaeyo byonna byonna musobola okuba nti nno ate mukutegeeragana ne mubeeranga omusajja oteekawo embeera ne mubeera mu bufumbo obulungi naye wano ffe twagala kulaga nti obusiraamu bwenkanya nnyo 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 butuuka ne ku taata bw'aba yakola obulyazaamaanya oba omuntu yenna gwe baalekera obuvunaanyizibwa obufumbiza abawala abo n'obafumbiza mu bukyamu ekirala kazi waffe tukusaba okubeera nga bw'ofuna ensonga z'ekisiraamu z'oba tomanyi ogenda n'obuuza ku lw'okuba nga Allah yagamba nti fasalu ahala dhikiri in kuntum la ta'alamun mugende mubuuze ababeera bamanyi amateeka g'ekisiraamu bwe mubeera temugamanyi ogenda okukola by'okola ng'obikola ala ilimi obikola nakumanya obikola nakumanya toddamu fatuwa yonna nga fatuwa eyo togimanyi toddamu ansa y'eddiini ey'ekisiraamu gwe wenna muganda wange atulaba oba amanyi oyinza okuba ng'oli ku TV sister naye ng'omanyi brother wo atera okuddamu ebibuuzo by'eddiini y'ekisiraamu bw'akomawo ng'omuwa amawulire gano nti munnange tokkirizibwa kumala googera ku busiraamu ng'obusiraamu tobumanyi obusiraamu bulina amateeka nga naga amateeka mulimu teeka ki tokkirizibwa mu busiraamu kwogera by'otamanyi ekirala sharuto ey'okusatu nga tumaliriza egamba nti nno aliwaliyu omuntu agaba omuwala alina okubeerawo tewali muwala yenna mu nsi yonna akkirizibwa kwefumbiza walina okubaawo akugaba wakutulawo dde enkwatagana wakati wo ne taata waakuzaalira ddala okuva maama olwo yagenda naawe kati okuze kati ofunye omusajja wallahi wabillahi watallahi taata we yalina okumala ensonga zo sala amagezi gwe ne maama wo n'abantu abaakwawula ku taata wo muteekewo embeera oyo taata yaliko ensonga z'obufumbo bwo kasita obugendamu nga taata tabibaddeemu obufumbo bwo bufu bufuufe mikwano gyoffe tukubuulira nti munnange tofumbirwanga ewa Allah oli ku haramu lwaki mwafunayawo omusajja gwe mwapangisa n'akolanga taata wano mu nsi yaffe nze nammwe wetuwangaalira babikola wamma bye babeera bakoze ebyo obufumbo obubeera bufu nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallama nti la nikaha illa biwaliyi tewali bufumbo bwonna bubeera butuufu okujjako nga bwabaddeko agaba omuwala omutuufu mukyala Aisha yagamba nti ayuma muraatin tazawajat biduuni izini waliyiha fanikaahuha baatilu omukyala yenna yeefumbiza nga teyafunye rukusa ew'omuntu amuyina omufumbiza obufumbo bufu bwe bubeera nga bufu ki ekiddako essaawa eno ekiddako essaawa eno mugenda kuddamu okwewoowa okupya okutuufu kuliko obukwakkulizo mugenda ne mububuuza bakazi bammwe naye ffe tugamba ki wano tusinziira wano nga tugamba nti bw'obanga weefumbiza by'olimu bikyamu bifu bw'obanga weefumbiza singa omusajja akufaako tebakuwa ku bya bugagga bye ku lw'okubanga tobadde mu bufumbo obutukuvu bw'obanga weefumbiza obufumbo bufu Allah yagamba nti fala ta'dhuluhunna ayyankihina azwajahunna
Bwe muberanga babajidde bawalaba mwenga bagalo bafumbiza bambi temugana. Temugana bambi bafumbiza. Tata, toina kyofuna mu muwala okusigala ewaka ng'oteeka wembeera ey'omululu n'obutekusa omwana afunye omusajja oteekawo obukwakkulizo obuzibu ennyo ennyo bukuswaza omwana oyo yeesalira amagezi gende ewakavi bayite taatawo bamusomesa amateeka g'ekisiraamu ng'ebyo byonna byonna tubyogera olw'okwagala okwanguyiriza abantu baffe mu nsi yaffe obusiraamu bwabwe n'okubeera nga babeera mu mirembe alina okugaba omuwala alina kuba taata we oba jjajjaawe oba muganda we oba omwana we singa omwana abeera mukulu oba muganda wa taata we ekitali ekyo bw'obanga toli mu lisiti eyo muganda waffe teweetantalanga n'oyimirira mu ngatto ezo sizizo haha n'ebigambo n'ebyo والله سبحانه وتعالى أعلم الله واجتبا ياسينغو كمانيا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته